Kadaama TV. Kadaama alina ensonga ze ez'ekyala z'ayagala okubeera nga awabulwamu oba okubeera ng'afuna ku magezi. Ebintu bimusobedde y'ensonga lwaki ayagadde okuyita wano Kadaama TV abuuze ku bakadaama banne kiki ekigenda mu maaso mu bulamu bwe, oba omuntu yenna yali abaddeko mu mbeera nga gy'alimu abeere nga amuwa ku magezi asobole okubeera nga avvuunuka obuzibu buno obutandise okubeera nga bumweraliikiriza. Kuba agamba ebintu bimusobedde naye asaba ku magezi gammwe tusobole okubeera nga mumugumya n'okubeera nga bwe wabeera waliwo ayita mu mbeera oba yali ayiseeko mu mbeera y'emu ne gy'ayitamu amuwe ku magezi. Oba okumpa ku magezi. Nina ekizibu buli we ngenda mu piriyodi mbuliidinga omusaayi mungi. Omwezi ngugendamu emirundi 2. Wayita wiiki 2 nenziramu. Ekitegeeza omwezi ngugendamu emirundi 2. Naye bannange buli we ngenda mmalamu ennaku 5 n'omusaayi ogwo guba mungi ne gundeetera okuggwaamu. Mbuliidinga ne gunzibwa n'akava ku kitanda. Banteeseeko amacupa g'omusaayi n'ag'amazzi naye era ne bangijanjaba. Nkyalina ku treatment amakerenda ge bampadde nkyagalina. Ate era bangamba nzireyo mu ddwaliro okumala omwezi. Era buli wiiki nina okuddayo. Nzire mu ddwaliro buli wiiki okumala omwezi. Nekyanneewuunyisizza nti wayise wiiki 2 nzizeemu mu piriyodi era omusaayi mungi nnyo. Baakebedde buli kimu ekiviirako omusaayi ne kibula. Ne bateebereza okuba nti famire gye mbadde nkozesa yeekola ebyo. We nneebuuliza naye ddala eyo famire ekubuliidinza n'ogwamu omusaayi n'ogenda ne ku macupa. Tekisoose kuntuukako leero. Naliko omaani ku kyeyo era nakola emyezi 6 omusaayi era nali sirina ne bangoba ne nzira e Uganda. Naye bano bangijanjabye naye n'obujjanjabi tebunnyambye. Nzizeemu buliidinga. Nsaba kumpa ku magezi. Alina ky'amanyi bannanga annyambe. Amanyi ku ddagala. Asobola okunsabira. Ansabireko. Ampe ku magezi nve mu kino ekizibu. Kubanga walabika waliwo omwoyo ogutali mutuufu. Ddala eno famire yeekola bino. Waliwo ekirala ekiri omusaayi gwange. Abawuliriza mwenna munnyambe mumpe ku magezi. Alina ky'amanyi. Nja kusanyuka nga nzizeemu. Mukama abampeera omukisa.